Tuwezi sasaba mwami Paolo Ntwata. Muhimbi mwena angoyo. Mwami kasasa. Nisa nisokula ba. Mwamide moredi. Mwamide muyokana. If you do, you don't stand up, just raise your hand. I will come and say, I am coming. Who else cannot stand down? Kino kyetukozeeko kituuso. Sande jja tugenda ne kugabulanga bulandala. N'olwekyo banaye mulekeraawo obutajja. Abaana baffe mugenda kutandika okubala kuva ku ssatu okulowa kwemuto okutusala ekeeka. Ani agenda okusala keeka? Ani ayagala okusala keeka? N'ababbaside bonna ababazaali b'omwezi guno mujje tusala ekeeka. Kale tutandika okubala. 3, 2, 1. Mwebale nyo mwebale dala okumpoleza.
sobote kwa minyamanya, kwa nga mkwole ndi mti. Yokana, oh yeah. Yeah.